Bakubye tiimu ya Argentina egolo 2-1. Naye gwe tomanyi kiri Saudi olwaleero abantu bali mu kujaguza, abantu bali mu kujaganya, abantu bali President yagambye leero public holiday. Umanyi bambi tiimu eno ebonyebonye nnyo. Waliwo abaagikubako 6, waliwo abaagikwatako 5, waliwo mu World Cup ebonyebonye nnyo. Bakubye Argentina ngejjudde. Era osobola okugamba bakubye Argentina ya Lionel Messi ngejjudde nga naye mwali yasobodde ekyamaanyi kye yasobodde bakolako abasaudiya yabakubyeyo gole ya penalty. Naye ekiri esaudiya basebo ne banyabo ankulage gwe kiri wano Saudi. Abaana bali mu kujaguza, abaana bali mu kunyumirwa, abaana bali mu kulya muziki na muziki nangayi. Era singa esaudiya babadde banywa omwenge obbaala kati singa nkalu twabakuba abasajja bakubye Argentina twabakuba bamukutte golo 2-1 yeyasoose okuteeba ne bamukube 2-1. President nalangirira leero kuwummula teri kukola. Era singa banywa ku twenge ndowooza amabaala singa makalu. Naye kati mmwe bannayuganda abali eyo mmwe kati nammwe omwenge bakubye Argentina ngejjudde tiimu ya Lionel Messi kye yakoze ekinene yabakubyemu penalty ne bamugaa gwe ne balyoka bakuba embwa. Kulira gwe abaana gwe omanye ekiri esaudiya public holiday. Ndowooza ne bannayuganda bwe bataagalira kukola kati nabo tebaakoze tebibakwatako.